Oyo tata wamwe mwe mujja okumusambira emipiira gya World Cup. Nze sirina budde bwa musirusiru ng'oyo. Alya ssente z'abaana ate yeekaza. Abantu baali balina ba miliyoni miliyoni buli mwezi. Baazirya ate ka Mutyaba kabaabiza ekifo ky'okuvaayo banyonyole yatandise kuvuma abaana mbu baazanya shit football. Kyova ndoza kyava yaganira emijoozi, emijoozi gyabwe yagiganira egya kyani. Kale nola abantu abakopinga abo mwana. Nenkoyo okubakolera essente abo bakyali bafufa, abalala bazi bakolereko nabo. Ate Jamali yamulumbye ennyo ku Twitter, simanyi nti anaddamu n'amuyita kubanga. Jamali yamubadde bubi naye. Atandike ttiimu mpya kati katulabe abatazamba shit football ebanamuwangulira afune ssente. Mbalamusiza nnyo abatulaba. Amannya nze Mike Mutyaba, abangi bamanyi nga Sulaiman. Ndi munnayuganda wabula ate mbadde musambi wa mupiira eyakagunnyuka. Ngumpiira ngumalidde mu club ya KCC. Nsambire club nyingi, TP Mazembe, El Meriki, nsambideko Bungereza mu Yovo Town, Express, Vipers. So club nyingi nsambiddemu naye byonna nga tubitadde ebbali. Of course nnina omulamwa oba ensonga lwaki zizze okubeera nga njogerako ne bannayuganda maybe okumanya ebimu ku ebyo ebibadde bisirikiddwa ebbanga eddene. Esebo kugambye sajja bankuba emigo naguno gwaka nnumizibwa. Kituufu nnumizibwa nnyo naddala mu mugongo emabega eno ne maaso. Omukono baagunuula guno ogwa right era osobola okugulaba mu saati muno guzimbye. Bankuba emigga emirala ginsiiwa emirala ginnuma kwegamba yali mixture. Ekyali ekyenkubiza emiggo oba ekikyankubya emiggo kubanga olutalo tetugenda dukomya mpaka nga federation esasudde ssente z'abaana. Tetulina mu lutalo kuba tetulina gwe tulwanyisa wabula twagala kuteekawo bwenkanya kulaba nti omusambi w'omupiira olulala ajja kwogera ekiba kimuluma. Maybe be bimu kubikosa performance yaffe mu Uganda nti oyitasobola kwogera saina ekiba kibi bwakisambiramu nga kibi ajja kusirika. Oba tasasudwa ssente ze teri agenda kwogera. Abavaayo ne boogera bagenda mu bubokisi ne bagamba gwe post muziggyeyo ze mutaddeyo. Kwegamba kale twagala kulaba nga tulwanirira eddembe ly'omwana wa Uganda. Okulaba nti omwana wa Uganda afuna kyalina ofuna waba akikoleredde. Naye incidentally, accidentally juzi mukulembeze ffenna twalaba message yavaayo nayo eri abasambi b'omupiira. Ekyo kikulaga ki? Kikulaga nti Engineer Moses Magogo. Message yavaayo nayo eri abasambi b'omupiira ffenna twagiwulira naye nga yennyamiza. Era abasambi b'omupiira bavaawo nga basaba Engineer abeetondere wadde nga tebanna bakuvaayo naye bangi bagenda vaayo nyangu wamuwulidde si nze nzekka. Era nsuubira nti federation wakati nkimanyi bampulaningira bingi. Bagamba omusajja yatukoze ABCD bapulaninga bingi naye bannayuganda mbasaba muberenga mulaba ensonga zino kinley sina musango gwe nakoze okujjako okubanga nsaba okubeera nga basambi basasulwa. Sina musango gwe naziza, sina gwe nalwanye naye, sina gwe ntwakubye, wabula buli kiro okula kyonna kyonna tukikola buli omu ng'akiraba nti tekiri emu mbuvuyo. Of course ndi musambi wa mupiira ate nze nnyina omutuma ogulumirirwa munnange. Nze nyinza okuba nga siri bubi leero ne waliwo ali obubi ennyo ate nga oyo ali obubi era situtasobola kuvaayo n'akola ki n'ayogera. Abamu batiisibwa nga bw'anaayogera maybe kaliya ye ejja kuvaawo. Abo abaamala omupiira bali obubi tasobola kuvaayo kwogera kubanga balina fiya eyo eyali inflicted gye bakola ki gye bali nga tebasobola kwogera. Naye kati nze Mutyaba ndi musajja eyeekolera, ndi musajja eyeekoledde. So nze wenne we njogera maybe ekiyinza okuntuukako nga bwe bantiisatiisa okunkola okuntuusako obulabe. Of course ffenna tubiwulira bantiisatiisa meseji zijja oli ne bakubira amasimu ku simu ez'enjawulo ne bakutiisatiisa nga bwe bagenda okukola ekikyamu. Naye nkimanyi era nsaba Uganda Police ensonga eno egirimu era egiraba n'abakulembeze b'eggwanga bonna balaba ensonga Mutyaba gy'alwanirira nti ensonga gye nnwanirira si ya byabufuzi. Ensonga gye nnwanirira tegenda ganyirwa mu Mutyaba wabula eyamba Uganda ng'ensi.
singa abantu abana basasula Uganda ne bange qualifying nganga Uganda ebiranga performance yawe ya fenunji mu bikopo ebyenjawulo nsubira kijja kuyamba gwanga si Mutyaba ng'omuntu yaddenga nange ndi muna Uganda era nyuma nnyo okulaba eggwanga lyange nga likola bulungi zezimu ku nsonga lwaki nvaayo ng'omuntu nti maybe n'omwana wange anajja mu maaso ajja kusanga embeera ekoze eki eteredde kubanga kino tekisanise leero ku mulembe guno kibaddeyo emirembe mingi okuva emabega ne bwe tutakirwana kuffe ng'essaawa zino abalina maybe okusobozi okulaba nti tuvaayo ne twogera ate wali omulala tajja kuvaayo kwogera naye twavaayo mu mirembe ne tusaba inginiya oba ne nsaba inginiya pulezidenti w'omupiira ne musaba asasule ssente z'abaana ne mugamba n'ekirala ezo ziriwo alekeraho okola ki the message was very simple the message did not need bantege n'abasigadde okuvaayo okubeera nga bamufrustrating oba okunvuma oba okumpita omwana omuto oba okukola benena all sorts of names ansubira kikye tuyita dialogue bo bennyini baalibule ne bagamba nti Mutyaba ensonga yetugiwulidde naye how are we going to solve that case nti sente z'abantu genda tandika zibawa kugamba ensonga nebeera nga esigala etambula bwetu naye wetutuuse kati tebaagala kuwuliriza and the only way gyetusobola okubeera nga tubaleetera okuwulira kwegenda mu public okumanya biki ebikola ki ebigenda maaso abantu batamanye teri muntu ajja kusasulwa naye kati abantu bategedde era still bakyasirise era still tebavuddeeyo okwogera ku nsonga eyo tyoba ssente zetufuna akakaddo okuva mu gavumenti tugenda kasasula oba ssente ezo kati kale fine ziriziriribwa naye tugenda tekuteekawo okutandika n'omwezi ogujja listi zinaavangayo abaana kabasasule tebakafuna kakati weewuunyamu tugenda kutambula tutya nga tutambulira mu nzikiza nsuubira nti tuba tudda mabega ebigere binene emabega naye nga nsuubira singa omusambi yaba asasuddwa era njagala wetegereze abodi language y'abasambi ba uganda ebiseera ebisinga finally ayinza okugamba nti balina osambira uganda ng'ensi well buli omu ayagala osambira ensi ye nejjukira gw'oba ogutwalanga leisure oba sport yona agutwalanga muki nga mulimu tosobola kugenda ku mulimu bwosi ono n'omukolera n'atakusasula ate nga ssente kyensuubira oba fena tukimanyi nti ssente weziri bwe ziba teziriwo twebuuzeemu ziragawa kuba gavumenti ezireleasinga fine wagamba nti weziriizinga mu quarters naye waliwo sponsorship waliwo fifa grants waliwo caf grants waliwo ssente nyingi ez'enjawulo what do they do kitegeera n'ekirala do we trust the government enough kubanga ine sport si ya individual singa ne federation ebadde tekifunamu obanga tuwaliwo abatakiganyirwamu lwaki tebakivaamu lwaki ovaayo notandika okugamba nti nze ngenda fane Mutyaba yes meaning wokira kumacha nogamba zingira kufane Mutyaba ngina kulaba nga nwanyisa Mutyaba ngina kulaba nga nsiba well it's okay nze ni muna Uganda era ndi wogondera mateka ga Uganda kubanku te juzi nga tuli ku federation sekala sakube musirikale salwanye na muntu yena sayombe na muntu yena etekale Uganda lyanku tende linteka mu pomuchi mu police custody n'ebiwundu byenna badde nabyo n'obulumi byenna badde nabo byenna byenna kubanga nabadde mmanyi nti ndi wansi wa teeka kakati teri muntu ali waggulu wa teeka bwe tuba nga tuvuddeyo complaininga nga tunabagenda mu mateeka kutwala federation mu mateeka nsuubira baali badde beetereeza kubanga tugenda mu mateeka ate kigenda kuba kirala abasekyuriko sinnabavunaana
So meaning nti waliwo yabadde aba influencers okola ki okunkuba emigo sijja kukimusibako inginiya nti yankubiza emigo kubanga sikirina ko proof ne simu fena twaji fena ababadde twajira be simu ngeraga nti waliwo akoze order oyo mutyaba mukole ki mumukube awo nyuma rokuba no kusula okadogolo ka police nga mutyaba kikezaako kakati tugenda kuwa Federation ya Uganda enaku tano oba tugenda bawe enaku musanvu paka mande ja ye wiki ki ye wiki emu okusokera dala mu kisinga okwetaaga babeyo betonde ku statement yakolebwa omukulembeze eri abasambi b'omupiira ekyokubiri babeyo ne proof of payment baba bagamba nti betogera biki bili fairs si bituufu when they fail to present the false I mean to present information eraganti sente z'abaana ziriibwa eraganti sente z'abaana tebazisasula ngabaga tu we are just alleging tugenda mugundi tugenda mateeka onfuna tubadde wiki emu we bali mu wiki emu tugenda mateeka tubavunane ola sente ziriibwa newe bavaye basasula sente z'abaana newe bazisasula newe bazisasula encha tetuina je tugenda kuongera kubanga tetunonya ntalo tetunonya kugulawo misango oba tunonya bwenkanya era obwenkanya obwo singa buba butuusiddwako obanga butuukiribbwa tetugenda kuloopa muntu yenna tetugenda kuddamu kwekalakaasa tetugenda kuddamu kuteekawo mbeera yonna yonna ebanja ssente naye bwe kirema tugenda kuwekalakaasa emirundi gye tutamanyi muwendo tugenda kwongera twekalakaasa nze ndi mwogezi wa kibiina kye tuyita Life After Football Footballers Association ulenzo ganti omusajja yiyi naye kino ekibiina kyaffe ky'abasambi abaganyibwa mu kibiina nga bamaze omupiira kakati Onyango wamuwulidde Onyango tewamuwulidde n'abalala bajja Jamal Salim wamuwulira yasamugera wamulaba abasambi bavuddeyo lwakuba kati bavayo ku mitimbagano gyabwe abamu tebali Uganda nti mugenda genda mubaggyeko interview ekyokubiri tulina protecting image right y'abantu abali mu kibiina ofuna tulina obakuuma okulaba nti tetusangula buzina bwabwe audios tuzirina buli omu ali furious they are threatening to like okumala national team obutasamba mpira bagamba tebagenda samba World Cup qualifiers ofuna naye tetusobola bieta mawulire ebimu tulina obyesigaliza wiki ewedde ng'efundikirwa omuzanyi asanwaso yavuddeyo n'alangi owanyisa omupiira ku national team naye ku lwomukaaga wiiki eyo webaddeko ku DM yagambyeko nti no president Museveni asuubiza sente naye ebisuubizo byo tebijja olowoozaamu nti no zino sente z'oli mu kulwanirira abazanyi bafune Museveni yazisuubiza ne zitatuuka oba zaatuuka sente ezo zituuka era ensonga lwaki twavaayo wabamu kufu tumanya amazima president Museveni sente ziyasuubiza ezitatuukirira bazaata asasula ye million dollar ate kyali kisuubizo ne zino zivayo mu gavumenti ez'omwana w'omupiira eza akakadde tetwali kwogeddeko singa kabali tekavaayo n'Onyango yakwogeddeko okitegeera n'abala bakimanyi naye tusaba federation eveyo ne clear information tuva bintu by'okubeera nga tusika omuguwa tuve mbintu by'okubeera nga tulwanagana kubanga omupiira tulina kye tuyita fair play okitegeera fair play omuntu abeera nga akozeeko ekisobi naye ate n'omusonyiwa ate n'omwana w'omukisa okitegeera nsuubira ti the best way to handle these matters is federation kuvaayo kulaga mazima bantu fe tuvuddeyo ne tukomplaininga kale tuvuddeyo ne tubawaayiza nga yebagamba tuvuddeyo ne twogera ebitali bituufu but bo bawogera ki okitegeera bo bavuddeyo bagamba ki abatuuze ba Uganda babagamba ki
ku sente z'abaana ezo baveyo ne proof ensonga eggwa kubanga kati tugenda mu nnaku 12 nga we on the same issue ne dialogue ekoze eki eganye kati ensonga tuzitwala of course tugenda genda mu mateeka. Nsubira nti yabade disgrace elifa abo mupira twaswadde nti omukulembeze waffe ye maybe ye ndowoza ye kubanga buli omu alina opinion ye that is his opinion nekira kyensaba bwabanga tannaba kwogera maybe yebuuzeeko ku bakulembeze banna abalala kubanga omupira gukulemberwa abantu ab'enjawulo anti kyembadde gamba nti yali badde yebuuzaako biki byagenda oku addressing eri eggwanga kubanga sometimes ebigambo ebyo bimala ebikuddira hali nebiku hauntinga okitegeera so abadde akulembedde bulungi omupiira engeri ya Moses Magogo era n'oba okitunuulidde abadde akoledde omupiira aguletedde ssente wadde nga kale birumidde si bingi era ekirumira kiri kimu ekirumira kya ssente tayagala kusasula ssente z'abaana okitegeera ate ng'abazifuna kubanga zonna batuukirira nga mbagamba ku nsonga ya ssente z'abaana bangamba ekintu kimu ne bangamba nti ssente zino balina priorities mwe basooka okukola ki okuziteeka kati oba balina priorities olwo omwana w'omupiira atalina priority ye ng'atunulidde mupiira nakuguli yaako anaabeera watya that is right ekyo era ekyo twali yamunenyeza naye ekyo kyonna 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 nga inginiya bwagenda mu parliament nga bakulembeza abalala aba Uganda ya President Museveni tumusaba nga bannabyamizannyo gavumenti eterewo enkola mwe tulina okuyita okulaba nti tutumbula ebyemizannyo mu ggwanga not only okubyogerako wabula okubeera nga implementation ebeerawo ekolebwa naddala okuzimba ebisaawe si bya mupiira byokka n'aba netiboolo n'aba volleyball n'aba basketball kugamba bangi sports active ab'emisinde bennyininyini so tulina complex ne mu Uganda tetulina stadium neemu so tusaba gavumenti ebyemizannyo ebiduukirire tubeere n'ekisawo ky'eggwanga sina kimu okitegeera ensinga Morocco bo bagamba balina ebisawo ba14 ne bagamba tebikola ki tebimala more than that baagala 240 stadiums okitegeera okubeera nga bimala ebyemizannyo waabwe stadiums okitegeera naye ffe wano tetulina n'ekisawo neeki ekyali baddewo nga nambole balifuula ddwaliro so weebuuzaamu Uganda Cranes egenda kusambirawo nga tetimu ya ggwanga so olaba nti twakosebwa okubeera nga twagenda okusambira ekitende of course staff yakosa abasambi ne performance ebambi tetusobola kunenya basambi kubanga si bebetegekera we banasambira ekyo kiri ku federation federation tasinga gavumenti etufunira ebisaawo ekibuuzo ekyo nsuubira kirina kubuuzibwa ayinginiya Moses Magogo kubanga ffe ng'abasambi tubanja ssente alina okusasula waali ne ssente waazijja weeziri yalina okubuulira abasambi lwaki payment zaabwe zikola ki zirwawo okujja yagambye nze simanyi cash flows eza federation naye ekituufu fena tukimanyi nga bannayuganda cash flows tezigaana basambi kubasasula era gwe nga president w'omupiira otaddewo mbeera ki okulaba nti abasambi asasula akyayina entuuyo which is what we want musambi w'omupiira kyalwanirira kiri kimu kubeera ng'afuna ekintu kyalina okufuna nga akyayina entuuyo nga ffe abasambi batugamba ti omuntu omusasula akyayina entuuyo ze
kakati yao nyini nyini. Wensabira federation. Ndiyo sente ziyingira. Ngaba ina yivazikola maybe. Basuka bada yivatinge sente zide kumusambi. Kumanga yistekoda kulachi. Asoka. Lwacho sasura balalabo na. Lwacho goe sasura. Lwacho zimbe bizimbe. Lwacho ugule motoka. Lwacho kulabichimene. Whatever it, the case is. Ngatu nabakulabidi ya bantu wano. Abavamu entu uyo. Nsubu vila anti ya we are wrong. Ngaba na Uganda. Nedda tetwagala fe ensonga kozi ya fe teri kubukulembeza bwa fufa kozi ya fe eri kubwenkanya mu basambi bwa mupira tetuina go tulwana ingini ababa yesimba otamo yokusa tetumuina ko buzibu fazlonga za agenda kubanga atereza ebikoze eki ebi oba afuga mpaka di yakola ki oba executive yebera we bere ufa tetuina ko tibitukwata ko fetuaga transparency mazima na bwenkanya bituwanirira byokka erife abo mupira echo si chuliranga nako ndagira sose chulira muri GMN tekibadde ngawo batukuba nga tusamba ne Kenya mpira gwali very crucial ere gwangalia Uganda. Actually, gwagwera mu draw nali mwane golo naye omupiro gwe gwagwa Dr. Lawrence Mnindo bulumu ya mamilioni nyanya ko federation yatuite enkera bulumu na mamilioni nga tetu qualify inze ne zetu ayino funa lezikona tukola actually tutwete tumazina tutwali none ya code of conduct but yatunuliranga bano babadde che bayino kola ki okwa nga federation never ne twa milioni mekameka milioni nyanya simanyirwa ki enkole yegende evawo okitegeera. Simanyi kijjawo nkola eyo, simanyi kijjawo mbeera eyo ey'okubeera nga omusambi w'omupiira afuna ssente z'alina okufuna. Nsubira buli azaamaanya kubanga bwe tusamba omupiira tusasulwa, bwe tuwangula tusasulwa, bwe tukubwa tusasula, bwe tuluuzi nga tukola ki? Tusasula. And that is football business. Tosobola kikyusa kubanga tukkiriza nga bannabyamizannyo nti omupiira gulimu ebintu bisatu. Tosobola bijjamu, tosobola kujjawo okuwangulwa. Tosobola kujjawo kuwangula, tosobola kujjawo kudrawinga mupiira. They are part of the game that we respect. Kati tosobola kuvayo n'okola statement egamba nti tebalina kusasulwa. Tebalina kusasulwa nga bakoze. Tebalina kusasulwa bagenda kulyawa. Tebalina kusasulwa gw'osasuddwa oba gw'otosasuddwa ng'omukulembeze. Kocha abatendeka yasasuddwa. Okitegeera, Kitsman atende asasuddwa. So, omupiira temuliimu. Butali bwenkanya. Obutali bwenkanya busobola okujja naye nga sibuli mu renumerations. Tuvula tubeera ne contracts makilabu kututambulira. Watu nsasudde ne FIFA yateekawo akakiiko akakubisa empisa okulaba nti omusambi w'omupiira asasula. Era FIFA efevalinga omusambi w'omupiira okusinga ekintu kira kyonna kina mu gemu y'omupiira. Bwe kirabu omuwa contract n'otamusasula, FIFA evaayo omusambi n'emuta ate negamba omusasule. Otsegera so chikulaga kintu omusambi mpira is stakeholder number 1 I know kusinga okufibwako but wano mu Uganda kiri vice versa osanga ngo omusambi mpira yasinga okwisibwamu amaaso omusambi mpira yatasasuddwa omusambi mpira yasuliddwa wabi omusambi mpira yayita mu mbeere embi mufuna so I think ngaba na Uganda echo si chetwetaaga at the moment echo ngaba na Uganda si twetaaga kubanga tufiirwa abasambi okuretiringa era nsubira nti federation yalivuddeyo n'obubaka maybe obu harmonizing embeera obuteekawo dialogue okubeera nti abasambi abalala tebagenda kuvayo okubeera nga balangirira okumala national team nsubira. Kwanga actually botunulira Onyango akulaga ntagenda samba qualifiers za World Cup which is a very big bro okiraba kati botutanga tugenda kwata trend yeyo abasambi kubelanga bagenda va ku team ya Feye Gwanga nsubira tugenda mu direction nchamu okubelanga bamalo mupira era ne nsaba fufa bakwasaganya ensonga eno ngobudde bukyali nti more threatening to retire. Nenga si kye twetaaga, ensi si kye yetaaga.
Omupira gwetaaga ba senior players. Omupira gwetaaga buli omu. Gwetaaga federation, gwetaaga magogo, gwetaaga nze, gwetaaga gwe na buli omu yenna n'omuwagize gumwetaaga. Ningo asinga obukulu mbona ye muki? Ye muzanyi. Kati wetu wate tuina bazanyi. Then basekodaza abalaba babera bakulachi bageba bagenda kuba na mugaso ki mu mupira. Baba tabajja kuba na mugaso ogwo. So awe nsaba nti stakeholder number one awe we priorities. Stakeholder number one afiibweko. Obulumi bungi bannange bwemutamanyi mu mupiira. Okitegeera abaana banaku. Abaana banaku naye tutaddewo mbeera ki ng'abakulembeze b'omupiira. Okulaba nti omwana w'omupiira afuna obulamu obulungi. Kyetulwanirira, tetulwana muntu yenna, kino nkiddamu. Tetulwana magogo. Tetulwana federation, tetulwana kubeera nga tukyusa buyinza babukulembeze, twagala bwenkanya, ng'obwenkanya bugira wantu wamu ku kintu ekitundu kye tulwanirira, kye tusaba, ye payment. Bande obulumi bwe tulina, bwa butasasulwa, bande b'omupiira butasasulwa, ekisala butasasulwa mu budde. Okitaba, byokka bye tusaba, bande tusaba bingi. Tetusaba kintu kyonna ku federation, tetusaba mirimu, tetusaba kubeera mu fufa, tetusaba kine tusaba bwenkanya, ate nga bwenkanya, tuwagala ku ssente ya mwana wa mupiira. Ya basinga okuvaayo ne balwanirira ensonga yoliko. Bamayize era nabo bakisuddewo. George Semogere naye agisuulawo. Gwe nawe tusuubire tunokowe. Nze ndi wanjawulo. Ndi wanjawulo. Bwe mba nga ntandise ensonga, njagala nnyo okulaba ensonga. Njagala nnyo okulaba ensonga eyo ng'eggwa. Era ne nsaba nti sitwali agadde okusigala mu mbeera gye tulimu. Kubanga ffe kennyini ffe abaswala ng'ab'omupiira. Nsaba FUFA bateekewo dialogue okulaba nti tumala ensonga y'omupiira, tumanye at least nti abaana bagenda sasulwa we bati. Tumanye nti oba ssente ziribwe emyaka ebiri zigenda sasulwa bwe ziti, ye tunoonya bannange. Tumalewo olutalo olugenda, olutalo olutandise okukola ki? Okumerukawo. Tuleme genda mu makooti, tuleme kusikangana miguwa, tuleme kubanga bino byonoona ssente, nze kati ntambula. Ngenda wano, ngenda wali, ogenda wano, ogenda wali. Okitegeera. Juzi nabadde ku poliisi, bansibye nasuze mu kkomera. Naye nga ki ekinsibya? Weebuuzeemu bansibira ki? Weebuuzeemu bankubira ki? Ki ekinkubya? Nekalakasiza, okuba kuyita kwekalakasa, omuntu afudde wansi aba yekalakasiza. Babuyita nedda. Okuba kuyita kulaga butali bumativu. It is a peaceful demonstration. We sat down. Tetwalumbye gate, tetwakubye madinisa, tetwalwanye na muntu, tetwafunyiza ngumi, but it was a peaceful one. Kulaga butali bumativu bwaffe. Embeera eyo etulese mu mbeera embi kubanga olaba abantu kati Onyango tumwetaaga ku ttiimu y'eggwanga. Bw'avaayo n'alangirira okuba nti amaze omupiira aba tagumaze mu bulungi. Era enkolaga naye n'abakulembera omupiira tejja kuba nnungi ng'eyange essaawa ze bwetali ki? Nga bwetali nnungi kuba saala mulowooze nti bannaaye ndi Mutyaba ali kaweweevu, siri kaweweevu. E Uganda omuntu avaayo n'ayogera amazima akyayibwa. Abamukyawa bwe baba ali akawogo be bantege abali ku yinginiya. Okitegeera ne gurupu ye ba Dr. Imbisibwe abalowooza nti omupiira guno gwatandise leero, omupiira tegwatandise leero, nagusangawo jja gulekawo ate gujja kubaawo, nabo baagusangawo bajja gulekawo n'omulala ajja kujja. Omufuna. So football is dynamic, tosobola kijja mu mupiira. Kakati nze ndi muna Uganda ate nze ndi munafu, sirina maanyi ng'omuntu. Bwabanga enginiya bwatu bwagamba nti agenda kuntuusa mu makomera njajja kunsiba, which is okay, sikiina mu buzibu era bansibyeko naye era nja kuvaayo. Wafuna wonna wonna naye kuba kuntuusaako bulabe basobola kuba nze sina kye, nze ndi ki Mutyaba, sina kye ndi. Okuntuusaako obulabe kyangu, okunsiba kyangu, n'okukola kyonna kyayagala kiba kyangu. Naye njagala okukubuulira abaana bange n'abalijja balimanya nti Mutyaba yakeera ku makya n'alwanirira omwana w'omupiira.
ejo tuyita legacy nze kanwane obakangeze ko kulaba ndinteka obwenkanya bankole kibankoze basibenga ebansibye bankubenga bankubye ere migo kibankubye nakati jinsi wa ajimu jinsi emirala jinnuma ofuna bijiko okweta kula walala wala ofuna foko okweta kula okitegeera nenga bigwe nga cheki nkubye okubera nti nsaba sente za abana b'omupiira kyogamba singa savudeyo bali sasuddwa olaba kati tuvudde sawa zino neti wali message yavuddeyo kiriya message eraga nti abaana b'omupiira bajja kufuna obwenkanya olwokubanga bafuna sente zaabwe olwo singa sinasirise kyogamba zezo n'abakyoli abawangula abakyoli province abawangula fufa dramu abanja miliyoni asatu ne miliyoni ndala omunaana nabo bazanya gundi shiti football nga bawangula gundi dramu lwaki bote basasulwa bwe banga njogera nga bazanya shiti nga bwe yakiyise Banangi ndoza bachanga tuandika mu nsonga eno. Timumpulira nkonga njogera ku nsonga y'obufuzi. Timumpulira nkonga ngamba nti engineer wabavudde ku ntebe ono yagenda okujjako. Timumpulira nkonga nteeka mu kubanga nze ngenda kwesimbawo eri waffe ssaabagabo mu myaka etaano mu maaso. Naye sinabireeta ku nsonga eno. Banange sinoonya bya bufuzi era sibina we bingira mu tosobola kugatta politics na mupiira guno tuli mupiira oli abeera politics entege bina byayogera is of course accusation zijja kuvaayo bingi bigenda kwogerwa essaawa zino bigenda kwogerwa nga wenina nkozesa nga wenina mpa ssente nga bwe nkola ntya banange gwe bawa ssente tabanga mutyaba ndoza namwe mukikkiriza okitegeera mwe mujja okunjako interview nali badde mba wa transport nali badde mba nene kifo kye tutudde mu kiraba nti si kyakusasula kya buki nali badde mba yita ku hoteri ku jevaini wana lolo mba yita ku shiratoni wana lolo badde mba yita ku serena tuwa mu kifo kinu nyine mufuna ne kyokulya ne mufuna ne kyokunywa nilenge tutudde toyezise obuki bwe yazisi meaning nti sina sente ziwenzi jaze nteka munange sizine zokola ki ezokuteka munaye tulwanirira bwenkanya kintu kiri very simple oyogera ki ku ntayakoti ona olowoozaamu nti omupiira gwandi musasudde kutya ne fufa engeri gyeyavuddeyo neyogera ngeyita mu enginiya Moses Magogo nti egenda muwona leero olowooza asanwaswa yandisasuddwa atya mu mupiira naawe mesege kijja osobola omuwa mu ntayamenti ye nabikiri omwogera ekisooka byonna ekyokufufa okuvaayo okubanga ehonalinga asanwaswa I think yogesi yannungi andi buli musambi naina amala national team baba amala omupiira kiyali badde yeetaaga okubanga amanya nti nsibuddwa miki mu mirembe era ng'omusambi yasani nsuubira neeka ennyini yawulidde essanyu nga federation egenda muhonalinga okuba nti abadde asaabinze buki asaabinze bulungi eggwanga lye naye kyensuubira nti Hassan ayina okufuka osaina ensonga ze zesobola kwogerera leero lwaki yamaze omuki lwaki amaze omupiira naye mu byonna nenjagala okumwagaliza omukisa byonna jja kubanga obulamu bw'omupiira buggwa mangu Hassan muvubuka munnaffe simanyi nti tannaweza na kuweza myaka asatu mu mukaaga oba mu munaana oba mu abaana obulamu atandika buki tandika butandike nenjagala okumwagaliza omukisa eri ye ne famire ye n'okumusaba kyonna kyabaafunye mu kapiira ate akikozese buki akikozese bulungi ate n'okumusaba jatwegatteko ajja tugatteko tulabe nga tufuka eddoboozi ly'omwana w'omupiira nga bwe yavuddeyo n'akola era mmusaba aleme okusirika mpaka ng'abaana omupiira bafunye obuki bafunye obwenkanya kyokka era bwe tunaafuna obwenkanya bali temujja kuddamu tuwulira nga tuvaayo okubeera nga twogera ekigambo kyonna obubaka buli very simple just mbasaba basasule sente z'abasambi basaba bateekewo enkolagana oba kye tuyita dialogue mu makkati ga gaffe abavuddeyo okuteekawo embeera okusaba sente z'abasambi bateekewo embeera esasula mwana w'omupiira n'ekyokubiri tubawe naffe biki bye tulowooza maybe ebiyinza okugezaako okwongera okugatta omupiira n'okutwala omupiira awamu nga sipooti mu Uganda kuyo kungufu yasembi y'omugere yannumye naye mu byonna tetuliwo okuteekawo olutalo
Zenga Mutyaba, siri okukola lutalo. Na